Kino we kijjidde nga bano bombi baagaaniddwa okukola enkiiko zaabwe ssabbiiti eno era poliisi bombi yabaggalira ku lunaku lw'okuna. Kano Besigye yali afuluma mu maka ge ng'ate ye Mwami Mbabazi yali agenda Mbale kusisinkana balonzi. Olwaleero Dr. Besigye avuddeyo n'ategeeza nga ye bw'atalina mutawaana ku ngeri Mwami Mbabazi gy'ayagala okuvuganya ku bukulembeze bw'eggwanga era n'awera nga bw'ajja okuwagira omuntu yenna ayagala entebe y'obukulembeze senga kinaaba kyetaagisa. Dr. Besigye ategeezezza nti poliisi yavvoola eddembe ly'okukuba olukungaana so ng'ate yali amaze okubategeezaako ku nteekateeka ze. Abanaatwala eggwanga lyaffe mu maaso, buli munnayuganda yenna ayina ebisaanyizo bw'abanga alondeddwa okutwala eggwanga lyaffe mu maaso, sikiyinaako obuzibu bwonna. Tewali nze gwe ngamba nti oyo tasobola kutukulembera nga munnayuganda ng'ayina ebisaanyizo. Ne bw'aba Mwami Muhoozi tawani wa president wabagamba nti president amutambuza kumuteeka mu ntebe ye, simuyinaako buzibu. Naye bikolebwe mu butangaavu, ebisaanyizo biveeyo, bannayuganda nga balina obuyinza basalewo ani anaatwala eggwanga wa mu maaso. Besigye agambye nti yeewuunya nnyo bwe yala.